Omulenzi omutambuze omwana omulenzi oyo ansanyudde kubanga Esebo Haiti yesi ya Amerika naye yafe nfirika yenyini Kitange yo yeyo Njalelo kukusiima mwana mulenzi gwe omutambuze Esebo Kubanga olesi omusajja Esebo Tunulako oyinza okulowooza nti bamutaddeko akalabirwamu anti ekyenyi kyonna kitemagana Esebo kitange Njala kukabaza kuba olesi omusajja Esebo Akamwenyumwenyu tanoonya kanoonye naye kalinnakyo ku ye Good Awo njagala okukusiima mwana mulenzi Esebo Kubanga olesi omusajja abadde wansi w'akaseera k'enju yaffe n'ayogera ebigambo nga teyeetya ddala ng'omwana azze okuzaalibwa olaba mumalirivu saba beeno bamuwe engalo kati nno oba kuliwe kutyo mwana mulenzi njagala okwasa mwannyinaze ennyongeza ddoboozi eyo kulika yiyo okomyewo nabuwanguzi oba owanguddwa kulira okwongeza obumalirivu kale n'obanga oyo gw'oli naye oyo njagala omulage abatakansi bataata bamaama bajjajja bakojja basenga baganda bange mwenna abatakansi nzize okubanjulira omwami waffe Kulwa muwala wafe, naka wesi, kanet. Hida yu. Olulezi nolwezi desenga gworo kipa nolame Zaki Francis Mutebi. Akulembera obakikira abantu ba Mityana Municipality eri ate mmwe muli banneyimba bange naye ate ngenza okwetegereza nga ba Municipality ndabanga be basinga wano gye muli bwetuli tutwala omukisa guno okuyozaayoza Henry ne Annette olw'obuwanguzi bwe batuuseeko ate n'okuweesa bakadde baffe ekitiibwa nina ebbaasa yange wano era ne sipiika wa paalamenti yagisayininzeeko bakkirize eno ne Aneti bagitwale taata yoyo atakyukakyuka singa mbasanze eri ninkimukaaga ebadde ekwo wa enulesikuka mukulu ayogedde mwe mujja kubo Kitange bw'oba osazeewo tugatte olw'okulokola ebiseera kitange ng'olagira mu kiseera kino kyennyini Esebo ky'oŋŋambye kye ŋŋenda okukola Esebo kubanga omwana omulenzi tumulabyeko Esebo naye ndowooza ye ssaawa tulabe ku mwana omuwala Chingale, Annette yakiriza nti obwedda kye yabadde alindiridde ebbanga eddene yabadde akituuseeko yakubye abantu love essanyu
no mukwano nga bwabagamba nti abaali bansekerera nga bwe mungeya nti ndibye kati nno ky'ekiseera emimwa mugibikkeko. Kati mtisa chino chenyini na tunda wako aniliza haba kinyama wele kende ku Henry ya galoso koja aniliza iye mvutongoli. Uwanda ikumoze hili kute mwane tili mweli tiyo kati ulilate Henry Chaddam. Yes, Rivera, yo, omalibize nsonga eyo. Kitangira je ndi kubanga oyo mwanyina ffe yasinga ekisa ewaffe. Ati kitange kati oyo yasinga obuzibu addako. Muzibu nnyo! Simwangu yakebera obugere ew'obusungu mugwe mu kifuba. Era bw'atakubulira. Bw'atayanguwa nnyo okumugwa mu kifuba jagamba nakulabirawo namulaba omukyalo oyo nga tajja kuba mwangu lwaki tayangwa mu kifuba mpe emmere ng'ofukamidde. Oyo muzibu! Oyo American Heights omanya nti kyekyobu kimu eyayogedde ku byettaka oba yaluleese mwanyinaze byase kinnagayaza ng'omanye nti ovudde bugenda. He has crushed all the other girls out of his life. So, I think that we're talking about him. Change me so, Kedak. The two are going to be not to Jacobara Rain over food. Okubanya Twaniliza, Kuataganya Musai, the Tujina Mukara, Zenin is Oyamba, and it's Twaniliza. Oyamba, we're going to be now. Henry Antumye okugamba nti ajja kukuuma, ajja kulabirira paka. Si paka last. Paka last. Kyekyo. Atinaweranga ekinawe weekoze. Kizirango wakase wano muchango. Ekiseera. Yegwe kama mukusu. Akankoya kawulo kusu. Yegwe muka mukusu. Chopwe nonya, nano tulosifuna Ora helo mfunye, mponyo kubana Kuli chopwe nonya Mungama sika ya mazile mili zioli tambote Mungana baba mungu Aka sika weka waka sinye sika simbole Nebi mamache mika bitumani. Sabu sanja kawaka wa Buganda kakasa bukakasa atenga tukiremerako tie saba taka twali ajja kuba saba taka mulala mwali mu Buganda alamula engaleo ezamanya okuva eryabe wange tata ye ensonga eno eyasooka okugitulaga n'okirambika obulungi ye saba sajja kabaka wa Buganda ye era okukigumiza maama n'abagereka oyo awa mupe lingaliza amanyo manu mrenzo mwe teka teke eno chitange singa wadeo teka teka enunga ni uhuruji
Uganda bali bagezi nyo bwe bakola ensalo za Uganda. Kitange tulese ensalo za Uganda omuli Kyaddondo mwe tuva wamone saza lino erya Ssingo. Abadde nga nti Ssingo taliimu. Kitange era ensalo zizze. Taata bw'otunula obutuufu wawano mwe tuli. Ssingo. Essebo. Ye. Taata tusanze ebbaluwa yo bwebadde e Bulange. N'ekitange ng'ate ebbaluwa ya kwekulaakulanya. Nsajuse kubanga essebo. Naliko ebbengo. Engalabira kawo mu busubi obulange bwatyo ebbaluwa yange n'esigalayo nga bwe nategeezezzaako edda nti kitange engala ensa zinyumira nnyinizo taata nsaba okkirize tugende butereevu ate tutikule tuuke wato amina. Anet Nakawesi yayanjute mwana munne Kasomoko Henry ono nno nga mukozi w'olupapula lwa Bukedde.